Yes, all right. Welcome to this another edition of Katunyumiemu. We are live on Fairway Media, YouTube, Fairway Media, UG, TikTok. Senior Ashraf, tujja kwetegereza nti ngu our minister, Mr. Balam Barugahara, aina teeka yaleesere fayina iteeka eryo likabaho eiraho eryo litakolengira baitu aina omulingo agenzere yaligarura as a directive nti ngu amabaara gaina kukingura esaaha 9. You and I, despite the fact that we don't take alcohol, baitu kandi in terms of business and the likes ojja kurora nti ngu haroho okumigirizibwa okuroho, then haroho n'ebirungo ebinyakurumu. Hati nkwendeze your view on this. Well, our dear viewers, it's been a while since we last talked. Kyonka mukama atusoboseize tugarukire ku appreciating ebirungi ebimuhale bizire nibibaho. Yes. And you brought a very good idea. Yeah. You want us to talk about the recent directive by the Minister of Local Government, Yeah. Honorable Barugahara Balam, where he, in his directives, there were quite many, Yeah. but like he introduced us to this edition of Katunyumiemu, we need to talk about one segment at a time, and we are going to talk about the bars and the marwa joints. More directives aye akagamba it was directive number 5. Yeah. Bars and marwa joints should open after 3 p.m. on working days. Yes. That's After 3 p.m. on working days. And we are well aware that working days hano in Uganda eba Monday to Friday. Kandi Monday to Friday open at 3 p.m. I guess this happened way back when we were still children. You remember those days they would tell you Bibanda are not supposed to open before 4 Actually, batangisiriza abaana basome balemekera mu bibanda. Yes. I have a feeling that this law, the law that used to bar people from going to cinema halls, yes. before 4 p.m. could be the same law that is being enacted and put into practice right now. Kyonka, to me, it has a lot of advantages. The advantages outweigh the disadvantages. First of all, one, it is a way of encouraging our population to work fairly harder. Reason, when you don't reduce alcohol consumption by timing, you've seen this. Abantu baitu banywa muno. Abantu nga akeera mu bbaala subuhi mapema nanywa ebirala ekitegeera naye bw'osaawa etteeka. In fact, Lieutenant General Proscovia Nalweyiso, yes. I was reading some post when agamba nti 3 p.m. is still too early. People are still working. And her take was it should be 6 p.m. Though, may I believe even if this 3 p.m. is maintained, our population, Ugandans are very hard-working people. This we should acknowledge. Yes. Though, in the event of regulating alcohol consumption, government has also to look at which kind of alcohol people take. Reason, if you look at when they banned the Buvera, they introduced tinned alcohol. Tot packs, yes. They banned the tot packs and introduced bottled alcohol.
whereby anyone can put alcohol into a jacket if it is a border, a pocket of a trouser if it is a taxi driver. Yes. You realize that they don't drink and drive is put at stake. If you've been so inquisitive, most of our border guys, I'm not attacking them, but this is the truth. They take while on duty. Sure. They transport us while drunk. So the drink driving, I don't know when the Kaunyemu is done, but trust me, if they try doing it, the justified number will be actually paraded in courts of So law. actually, you're suggesting the Kaunyemu should even come during the day, not the Yeah, night hours. yeah. But before government actually thinks of that, it should think of regulating alcohol on the kind of stuff people take. For example, we have omwenge guno ogw'ebidomola. Yes. People are just repassing. Ng'abantu ye nteeramu ak'ebitaano awo n'ayiwa mu kacupa. Kwegamba this may not regulate because apparently saying that these spots should open by 3 p.m. Yes. It has not actually regulated alcohol consumption and even the quality. Well, a person might ask, how do you tell the quality and yet you don't take? But I realize when something is cheap, Yes. my presumption is something cheap is of low quality. Then too, this law, if it is going to be enacted and it is going to take shape, because today, actually yesterday was day 4 of serious putting into practice. And yeah, it has had some impact, I should say. I believe the consumption is low, but again, the same people we are telling to close the bars from morning to 3 p.m. are the same people paying heavy taxes. Yes. Heavy taxes to government. And if you tell them to open by 3 p.m., it means you have reduced their working hours. Yes. Meaning the rate of return investment is going to be low, meaning there will be a reduction in returns. If there is a reduction in returns and yet the taxes are standard. For example, if someone is paying a license of, let's say, 250,000 annually, that won't change because you're not going to talk about, our working time was reduced from 3 p.m. to maybe midnight. Meaning, if someone has been having sales of, let's say, 1 million per day, the sales will drop to about by 50%. It means it may at some point also reduce revenue. Secondly, most of our people are operating on borrowed capital. Whereby the money that is used in investment into these joints, into these businesses is borrowed money. So you mean by borrowed money, someone goes to maybe like a depot? No. Oh, you're looking at the banks. I'm looking at the banks. Oh, yes. I'm looking at the banks, whereby these banks give out loans to our people. Which have interest. Interest. Which interest won't be reduced given the reduction of on the working hours. Some of these factors will remain constant, and yet others still take the same direction. Though apparently I would call upon government to actually look into one, the quality. That is the most important thing. Because you realize most youth out there that are good at consuming alcohol have swollen, cheeks. Yes. Some have even actually the skin color has, changed totally. Yes, actually. Others lose appetite. Hey, the masinika there. You can see cheap things, but with
long-term, healthy damages onto people's bodies. True. So we realize the law is very good, and if it is actually government is going to look into a number of things to put right. Yes. Yeah, normally it always has to get worse before it gets better. Exactly. We might now be looking at it being kind of oppressive. But again, to me, I believe it is a way of actually saving people's resources. For example, the drunkard is someone that was going to spend, let's say, 20,000 per day on alcohol. If this person begins by 3, Yes. it means someone that was going to from morning to 3. If someone spends, let's say, 10, that 10 is already saved. True. It can do something else for this person. It reducing on drinking hours reduces all the effects of alcohol. Yes. The gauge reduces due to the timing. It then puts our population at stake, and they know, people know they need to work fairly hard. Then eventually we shall realize that this law is too good as compared to its disadvantages as looked at by people. Well, now having said that, what about some of these bars? They have restaurants incorporated in them. Understand? Find that someone so that at break time, I think I'll go to such a bar, have my molokon, have my breakfast, my lunch. Now, if a bar is closed, that means they're not going to sell breakfast, they're not going to sell lunch, and the dinner is usually not there most of the times because people come when they are okay. Now, have they looked at that? No, I believe for places that have been gazetted in a way that they have bars and restaurants, they've remained operational. This, if you've taken a keen eye, a keen look at how their activities are flowing, these have remained operational. They remain serving their customers in as far as restaurant staff, food is concerned, bit tea, because there are some places whereby it's a bar setting, but it has a restaurant, Cafe format. a cafe format, there is coffee, there is everything. And I believe these are places that are going to remain standard, and they are going to make the money. Now, They are remaining in business at the expense of other places where there is no food. Because this person will open in the name of, I opened and I do my restaurant stuff. However much beer is there, but I'm here to, sell food. You can't contravene it. It can be challenged. Because if you look at the big hotels, for example, yes, big hotels are places where they have the bar section, they have the restaurant section, they have these cafeterias. You understand? But you don't restrict what a person requests for and at what time he does. For example, if someone visited a hotel and is like, you know what, I need mochomo, for example, in the morning, and that person might be a drunko. If he says I need mochomo and maybe some beer, do you think they won't serve this person? They will have to, but the setting differs. I believe this law or this directive at a given point will kind of oppress the low capital businesses. Because if you look at botunulira omuntu, for example, nga aine bala karumu kamu kwegamba yo business ye bala kyanjawulo nnyo ku muntu omulala nga ye aine bala, ainamu restaurant, ainamu abantu banywera kacayi, okitegeera. Kwegamba nga omulala yenna, omuntu yenna bw'ajja n'agamba nze mumpeeyo kamere,
ate mulimu abantu by the way mu society yaffe nga bo ye bw'ali akamere tamanyi chai, tamanyi soft drinks, tamanyi butunda, amanyi bia, amanyi walaji. These people are there. So ideally for businesses that have set up in such a way that baina restaurant, baina bbala, baina ki, nze ndabira ddala nga bo bagenda sigala ng'omwenge bagutunda. Ate bajja kubeera open kubanga mu kintu kyabwe mwekweseemu ebintu bingi. Naye nga kyo ekyokuziyiza bannansi okunywa obudde nga bukyali, nze ku lwange ekintu kisufu nnyo, kirungi ddala. Lwaki? Kubanga kye kintu nga kikendeeza ku consumption, ku lw'obubi. Tukkirize tugaane abagunywa bakimanyi nti nno omwenge si mulungi. Olaba under the age of 18 ate ne bagamba n'okugamba too much consumption of alcohol is harmful to your health. Exactly. Kati I believe directive eno eya minister jagezaako okuteeka mu nkola oba gye yalagira abantu bateeke mu nkola nnungi nnyo ku lw'abannansi. Zo kati ate omulala jagamba ye gy'emimiro gigulawo sawa mmeka. Kasiki yali agamba. So kakati yes that yesawo oyinza obutabaawo, naye ate bayinza n'okukola kye bayita, for example, you see government is not a small thing. Esobola okusalawo negamba buli gwe musanga ng'atamidde mumukwate oba mumusasuze fayini mitwalo 10. Ojasanga nga gavumenti ate kamye nnyo abantu ebafunyemu kingi kubanga this will be contributing to the national treasury. Yes. But however much it is contributing to the national treasury, I think Parliament needs to look deep into this, such that in the due course let it be maintained. Teka libeerewo lisigale nga likola naye ate bongeremu ditunulamu. Nanga wenabadde ngambira singa at least basooka ne basensitizing abantu ne basomesa abantu, Parliament nekiyita saawa etteeka ne ligenda okuyitira ddala bulungi nga buli muntu yenna alitegedde, naye si kuva eri ekino kigwawo boom saawa zino bweziti. Kakati ogenda kwesanga nti nno mulimu deals ezikolebwa mu bbaala, businesses, transactions oba z'amataka oba zaki zonna zikolebwa wa mu bbaala gamasanga mu bbaala guno nsanga mu bbaala guno, naye kati ebbaala ogigadde businesses zikyagenda mu maaso, abantu abakya meeting okola transactions ezo oba biki. So kati awo ndaba nga kiba kigenda kukosaamu abantu. Ekyo nze amazima gennyini ekyo nnyinza obutakirabamu mbavu kubanga wali kubanga olaba nze ndi musajja musiraamu, naye kyemmanyi nti bwe ŋŋenda mu muzikiti after swala nemba nga nina business proposal oba business deal, nsobola okukuyita ne ngamba Kim kati swala ewedde waliwo kino ne kino bwe tukola bwe tuti tuyitirawo wano oba tusobola okukola bwe tuti, kwegamba diru era nekutuka. So tetuyinza kwekwasa nti mu bbaala erina kutukira mu bbaala no. A business dealing can be done anywhere. You can even do it in the toilet. That's one thing that is funny. You understand? Yes. So ideas nyingi nyo ziviira ddala mu toyo otudde ku toyo concentrating nga nyo kakati ebirowoozo ne then ogenda okwekanga nga ideas ojjeeyo nga nyingi nnyo. So ekyo kyo kiyinza obutako, naye nze nebaza Honorable Balaam akoze omulimu munene so far. Buchanga atandika mu Ministry of Local Government. I think y'omu ku baminisita bwe tuba tunoonyayo ba top 3 aba cabinet yenu yasooka ku mwanjo. Ndaba bye bakola bokkayo ne nammeera abalala bo baliwo. No, mwebali bakola mwebali naye nga ye Balaam ate energy y'amaanyi ate nga akolera ddala ku nsonga ezikwata ku bantu
Havamagi omunyi w'omubisi ogwo ajja kugamba nti balamu atuleke asusizza. Waliwo eyaŋŋamba juzi ng'agamba tubadde tutandise omwagala omusajja naye ate kati kaakutte ku kyokunywa ate atukoze bubi. Ne mugamba olaba talina bubi bw'abakoze wabula this is the way to go. Waliwo omulala yabadde agamba byonna bikole tokwata ku loogi. Ne ŋŋamba obuseegu buli mu ggwanga lino waba bikole ganakwatira ku loogi abagenda kuba akoze eki. Anti kati kakati loogi ayinza obutazikwatako kubanga bw'obagamba nti nno bo baggalewo ate nga omuntu eyasuzizza for example aba yasuzizza kiba kitegeeza nti aba alina okuggulawo ategeke for another day. Kubanga kakati ogenda osanga oli yasuzeewo olusa ayina emirimu gy'agenda okukola after lunch oba afternoon kyokka tosamugamba keera ofulumemu yapangisizaawo wiiki namba kati ate omugambe nti nno vaawo kiba tekikola ki. Naye sofa wano mu Hoima City abantu I think babadde compliant. Ate ekyongedde okundaga nti bannayuganda bawuliriza lwansonga babadde compliant tolevo nti baggala amabaala gaabwe naye baggala amabaala gaabwe wabula amaaso bagakuumira ku ssaawa. Ejuzi ninawe nali mpita n'afuwa oluwaawo ebula eddakiika 5 ngeno tunula ku ssaawa nga mu butuufu 8:55 naye zaali zakawera 9 buli kabaala ne kasumulula endongo babanga be bajje ku muguwa. This kind of compliance is too good. Yes. However, doesn't it have a negative impact onto the taxes to be collected? The question to ask. If it has, how do we improve that? 2, how can government help them? These business owners? Yes. Because apparently a number of factors have not changed given the fact that operational time has been reduced. Because same loans, same interest rate, same rent. So these attachments, if looked into, might affect the annual revenue. And when revenue is affected, it means even some social services might be hard for government to provide. By closing that, and again, definitely it will create even unemployment. You see, reducing by the workers because of that. Tezikyamwetaagisa kukola ki kati abadde balina shift y'okumakya abo bo bagenze asigaza shift yaki yalaggula. So kati bambi ogenda okulaba bambi abaana ab'obuwala ab'obulenzi bagendako bafiirwa emirimu gyabwe naddala babadde bakeera nga bali ku morning shift babadde banyuka ku kyakweza essaawa ze bagamba baggulirewo kati mba sikyakwetaagira ddala. Ate munnange etteeka lino okumanya ly'amaanyi lirimu joint security mu enforcement nti omuntu singa bamukwata nga alimenye repeatedly baba aba alina kuggala business. Ate bw'amala okuggala bandimuggalira naye ekiraba ku lw'okubeera nga akoze repeated breach. Wabula lyo tteeka ddungi ddungi eri abantu baffe nti likujjukiza nti tekyandibadde kirungi kukola ng'onywedde. Ekisookera ddala omuntu yenna anywedde credibility ye eri oyo gwaweereza ekendeera lwakuba nti ate abamu abagunywa abagumanyi akugamba nti ate nze nkola bulungi nga nkoze eki nga ndaddemu. Nze ate endowooza ndaba nga nnafu nnyo. Kibi nnyo okulowooza nti nno gwe bw'oteekamu gwe atali mmotoka nti onywa mafuta. Naye gwe ssebe ekyo kyoyogerako okimanyi. Nalabako omusajja nga tanywedde olira bulungi nga byakola tebiriimu bwe yanywa nga ate byakola biri. Kati ekigera aba yasetinga mayindi bwetyo bw'olina okuba
anti kaakati omuze omuntu gw'ayiza obuyizi nze nina okukkiriza nti ate aba asobola n'okugula ekasitiiri kasaguba nga tegumugattako nnyo. Well wano kiba kumanyira, for example katwale ekyokulabirako, omuntu yenna nga abadde munywi mulungi wa mwenge bwe kamutaana Katonda n'amugerera ne bamukwata ne bamuteeka mu kkomera aba agujjawo. Kaakati it is very important okuadjustinga oba enswa bw'ekyusa amaaso kyusa envubo. Kwegamba etteeka bwe liba lizze nga ligamba sooke tukole, abaagala okunywa munywe, is okay. Eri amawanga kati for example nga Sudan ey'engulu, Khartoum, nina elder omu, I was talking to some elder, and he was telling me, you know what, for us here in Khartoum, we work from morning up to 1. Up to 1, engeri gye kiri nti eyo side nsiraamu nnyo. After Dhuhuri prayers ku ssaawa 7 bo badda buzzi wali eri n'ayambala bulungi ne basimbula okucakala. Essaawa eziddako kuba kweyagala, ate abajja kuddamu rutini the next day bwe batyo bwe batyo bwe batyo. Kwegamba olabira ddala nti practices zino gye ziri mu mawanga mangi. Ate nno munnayuganda nga tannalowooza nti nno ali etteeka limunyigiriza, mwattu ate eriyo amawanga nga go okunywa kutandika 11 ate tekusukka ssaawa 4 gyegali. So twembadde ngamba nti no gavumenti erina okulaba butya bwegenda okukola ki okusomesa bannansi baayo ekintu kino kyeyagala okukola ki obateekako. Then ekirala oyo bye nabadde njogerako ko nabo ne bagamba nti nno gavumenti eno esaaga busaazi. Tosobola kubala kampuni nnya mu ggwanga muno ezisinga okuwa emisolo ez'omwenge. Nimbe kitunula mwattu nga ki anti kati ojjukira walinga nkugamba nti kigenda reducinga revenue. Kati eggwanga revenue eri government revenue, waliwo local revenue, waliwo ne income. Kubanga it's a business. These are businesses and their income generating activities for locals. Yes. Kati bwe reducinga revenue, kubanga kati for example buli chupa oba buli lupimyo lwonna olw'omwenge oli lwatunda gavumenti erinako akantu, nannyini business alinako akantu. Bwe ziba local authorities for example in a city setting like this zirinako akantu, kubanga kati jjukira kati ng'omuntu licensing officer bw'aba agamba nti no abo mu revenue office balina tuwa $50,000 omwaka. Ebbanga ly'omala nga oyingiridde obudde bwabwe obw'okukola kiba kitegeeza nti ogenda tutawaanya oba kutaataaganya butya bw'anaayingiza ssente ate naawe akutemereko ekikugwana. Ate ebbanga bwe liyita overtime atuuka ekiseera n'alemererwa n'aba nga takyasobola kukola ki sustaininga business kuyimirira aba alina kugiggalawo nawe kubadde ojjayo ne kakola ki ne kaba nga tekakyajja. Kati ate ekyo kiba kijja taataaganya obuweereza obulala. For example tujja kuba tetusobola sasula mabanja gazi n'enguudo ze tulaba bakola ne projects endala ze tulaba nga za World Bank, za African Development Bank, za Exim Bank of China. Kubanga kasente kano eggwanga lyaffe tetuganye bingi bikolebwa naye ate bikolebwa ku bbanja. Naye ng'ebbanja lino lya kusasula mpola kibanja mpola nga kwegamba mu misolo gye tufuna kwe kulina okuva ekyo ekidda side eri. Kati the moment we begin to reduce people's working hours, we are also trying to play around with how we should earn, unless if it is revised and something better is done. Yeah, but to a greater extent it is good. Yeah. Then directives ezo zaali nnyingi. Mwalimu
okukkiriza bannamawulire okugenda mu council meetings. Kugamba okuva ku bbaluwa ya Minisita Balamu gye yakola ki? Yawandiika. Yes. Kwegamba kubanga wano kigambibwa nti allow press access to all council sittings. Ekyo nga nze nkiwagira 10 ku kinnaakyo kuba kiba kitutegeeza nti neggwanga lyaffe tulaba gye liraga be bakola tuli nabo nakitegeera sikukola bintu byabwe eyo nga tetubimanyi. Yakola elaboration wano n'agamba all councils should allow members of the press access to council sittings just as Parliament allows media access to its proceedings. This is intended to promote transparency, accountability, and public awareness, enabling citizens to follow debates, decisions, and the conduct of public business in their respective local governments. Kagamba bagamba nti nno yagamba balina okukkiriza bannamawulire nga bwe bakikola mu Parliament ne babakkiriza ne tulaba ebigenda maaso mu Parliament n'eno mu loko gundi bakole ki babakkirize tusobole okukola ki okulaba bye bakola olw'obwerufu. Actually kyonna kyetoolera ku bwerufu. Lwaki bingi nnyo bibadde bikolwa eyo mu nkukutu kubanga bannamawulire tewali ne bayisa birala kye bayisiza ate ne kiba nga si kye bakoze oluusi kye batugambye si kye bakoze ekiri ku mpapula si kye batugambye. Bayinza oyisa katugeze embalirira ne bagamba embalirira ya bumbi bubiri okukola projekiti emu. Mu butuufu embalirira ya bumbi bubiri ne bufuluma mu treasury naye nga ku ground bw'onoonya obuwumbi obubiri we bugenze ogenda okulaba ekiriwo waliwo ekintu kya bukadde nga 800 n'ofumiitirizamu ne weebuuza akawumbi akamu obukadde 200 bubwalaze nobanga okuddibwamu awo kikola ki kitankana. So kweganga kye yeetaaga bannansi bagetinge involved mu biki mu ki kye bagenda okukola bwe nti tugenda kukola oluguudo bwe ruti balutaddeko biliyoni bweziti soka bwe bakola aga naaga kiba kitegeeza nti nno munansi agenda gamba sente ze baafulumya tezisobola kukola luguudo wano saa ati anti kyovulaba mu bbaluwa y'emu era yagamba nti wabeewo ttimbwa display approved budgets on the main council notes board nga buli omu asobola ogenda n'agisomako. Kwegamba ng'amanyi nti bagamba otukolera akaguudo ka maramu ka kilometers 8 akumalawo miliyoni 6 sinakindi ne bill of quantities baba bajja kukola ki zidisplayinga naye gwe badde omanyi nti n'enguudo ezimu baziteeka mu gundi mu budget ate ne batazikola. So kati tugenda kuyambako nti nno tugenda kukola oluguudo katugamba oluva ekyanaisoke nga ludda wano gundi kakati singa tebalukola awo nga tugamba luno mwaluteeka mu budget ne sente ne zifuluma zaalagawa. Actually Balamu kyali mukola sente zino zaafuluma katubadde tetubimanyi bazaafuluma zaakola ki tetwalukola zaalagawa oyo mumukwate eza wano zaalagawa. Waliwo eggulo nabadde I was interacting with some fella n'agamba nti this has been long overdue ne mugamba better late than never lwansonga nti yes kiyinza okuba nga kikoleddwa late naye ate era kale ojasanga nti no kiina ettaffaali ddene lyekigattako ate n'omuwi w'omusolo omanyi teriyo kinyumanga kubeera nga sente zo zissawo olaba lwaki mu nsonga eno kyenjogerako kyekiriwa nti oyo asasula omusolo nange obutono bw'omusolo gwe tuwa teriyo kinyumanga kulaba nti omusolo yes tugusasula ate gwinayo bye gukola ekyokulabirako musasudde omusolo mu mbeera yonna gye musasuddemu nobanga osobola olaba nti enguudo zikolwa amasomero gazimbwa abasomesa basasulwa ekitegeera embeera eyo naawe asasula oddamu amaanyi n'owulira nga obligation ekola ki ate okuddako wali eri emabega omusajja omujjuzi yaŋŋamba n'aŋŋamba nti bukyanga bajjawo omusolo gwa mutwe kyekyaleetera abantu okunywa ennyo n'okukeera muki mu mabaala. By the way nzijukira nga tukyali bataawo nti abantu baakeeranga ne bakola ki
ne bakola nga guno omusolo gwokka gukola ki gubasindiikiriza naye ate nze ndaba okuvaawo kw'omusolo gw'omutwe ate kwaleeta emisolo emirala egiri indirect mingi so ekyo era still ku lwange ndaba nga si nsonga yakweyimirirako muntu kuŋŋamba nti no omuntu ekimukeeza mu bbaala kubanga talina musolo gwa mutwe gwange naye nga gwe okeera n'ogula amafuta osasula omusolo sabbuuni omunnyo kubanga bw'ofumiitirizamu for example saketi y'omunnyo emyaka nga 20 emabega eya half a kilo yali ku nnusu 2 naye nga n'ekitole kya sabbuuni kiri ku nnusu 10 nazzikuno nga omuti gwa sabbuuni gwa nnusu 100 butereevu naye essaawa ya leero guli ku 50 ogusinga obbeera gwa layisi butereevu ate half a kilo ey'omunnyo essaawa eno kasaketi ka 10 kwegamba kikulaga nti wabaddewo enkyukakyuka mu miwendo gy'ebintu meaning bwe ziva nga enkyukakyuka mu miwendo gino weeziri kiba kitegeeza nti waliwo omusolo ate omunene oguli attached gw'otalaba ku bintu bino gw'otalaba ate ogwandisinze n'ogw'omutwe kubanga ebiseera biri ng'asinga okusasula omusolo ogw'omutwe omungi baasasulanga $8,000. Those were people in civil service and public service paying $80,000. Though ate gw'omusolo gw'omutwe ate gwanyigirizanga nnyo lwa nsonga weesanganga nti omuntu afuna obukadde 10 omusaala asasula $8,000 n'afuna $40,000 naye wa $8,000 omwaka nze ku lwange ekyo kyali kinyigirizaamuko bandibyondedde ku gondi naye gamba si bagira wano pay as you earn weyayingiriramuko anti katusiganye pay as you earn yo yandibaawo oba ki naye era still byonna birungi bibaako ebirungi n'ebiki wajja NSSF wajja kiri naye nga kitulaga nti twanditunuulidde nnyo yo gavumenti yaffe yanditunuulidde nnyo ebirungi bibeere nga bikira ku bikyamu oba ku bibi ebiri ku nsonga eyo nze nazi kyembadde ŋŋamba singa gavumenti erabira ddala nti at least buli kintu kikolebwa abannansi tebalina buzibu nakwabaidinga oba nakukola bye baagala as long as nti nno bakoze byebasuubiza si kusuubiza ate n'otakola so kakati ekyo kituzaayo wali nti nno mwami Balamu kyonna kyakola omulimu gwakola gwa ttendo nnyo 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 ebbanga lyanaamala nga mu butuufu takyusiza trajectory oba taweddeemu maanyi asigadde ekintu akivugira awo mu layini eyo tubeere kushuwa ate ekyo kiyinzawo ne kindaga nti nno eno ejja kuba topic for another day naye katukikoneko wano minisita alina kuba mulonde bulonsi nga appointed nga sibagenda ku bantu kumulonda kuba kati ogenda nosanga bambi baminisita bano abamu balondebwa bantu balonda banaafuuka MP ne balyoka bamu bwa minisita tekitegeeza nti nno alina engeri gy'asibiddwamu emikono buno bwanajja n'ateekako nnyo abantu amaanyi bajja mugamba katukulinde mu kalulu ate babikoze nalabako deputy speaker mwami Thomas Tayebwa agamba nti ebiseera ebimu ewaabwe emitoma bw'ayogera ku nga bamulumba ate mu kalulu kati ne kibanga nti nayagala nnyo omusajja bamuyitanga Mutabaazi yali oba chairman 5 Erwengo ono yasisimula abantu emiggo yabakuba bakola obulungi bwansi bamwagala nnyo nnyo omwami oyo for sure ng'olaba nti kyabagoba okukola kiyamba mmwe ate kikyo ekyo kyebaleesewo n'okuleetawo ne bagamba last Saturday of the month actually yali yakitandika dda ziri 29 guno omwezi era tujja kuba mukwera these are very good practices that are good for the nation so kati nalaba nti nno bambi abasajja abo bandyetaaze okukola naye basibiddwa nti nno yali akomerengama nti nno sente ze zimu ezo ze bakozesa okubalwanyisa kati gaye bafulumiza sente z'oluguudo ye ng'azikozesa okulwanyisa kakola luguudo akulwanyisa oveeyo ateekeyo gwakola ki sente ze naaligambyezinakrist babalondenga bulungi
nga olaba state ministers abo nga bwe bakola babalonde nga bulonzi ba ministers abo nga sigamba nti olina kuba MP olyoka okole ki at least aba MP bawe ba deputy baabali be balonze obulonzi ng'ali eno wansi naye nga siga nti nno kyovula babambire babadde nga tebakola kubanga bamanyi wali eri essaawa envanyuma after okitegeera nti nno bagenda kujja bakole ki bakusibeko ekikookolo bakugjeyo kati ayagala okusigalayo ng'agamba wange kandi yesonyiwe leka abantu naye nze mu kulaba okwangu mu ggwanga ery'abantu erikula buli lunaku nga ennamba y'abantu yeeyongera buli lunaku nandirowoozezza nti omuntu yenna alumirirwa eggwanga lye tewandifuddeyo oba bakulonze bulonzi oba tebakulonze teekako ettaffaali obeeko n'omukulu ogwoleka gwe banaayogera nga ne bagamba nti obudde bwa minisita Gondi kino kyagenda mu nkola naye ng'oli mwavulunkupe ate mwavulunkupe namunagandi kubanga ekisookera ddala kubanga ekisanja kimu sente ze bakozesa abasajja abaziba sente nnyingi ebyo byonna tubiveeko oyo yenna atalina maanyi tagwa ddalu okitegeera ate n'ekirala tuleme kutunuulira bifo bya bukulembeze nga bifo bya kukola ssente ebifo by'obukulembeze kyova olaba amawanga agakulaakulanye nga Amerika zichina ezo olina leve gy'oba olina okuba ng'otuuseeko mu by'okukola mu by'obupakasi mu bakuweereza okukulembere lwa nsonga oba togenda kujja nafubitizi kwagala gaggawala wagaggawala dda esente ogiyina kati kyekirina okutunulwamu so ideally kyobalaba ate wano balamu we mwagalira ennyo mugagga talina kyeyeetaaga mugagga ate ayagala nnyo yajjanga ali biliyoni already he's a rich man and very patriotic we love this only that we pray for his safety mukama amukuume ate amukozesa bamafia baleme kumuyingira kubanga kati ye alinga ali mu kutunuulira musowaani z'abanne butya bwe bayingiza so ekyo tekimumalaamu maanyi asigale ng'akola teriyo kintu kirungi nga kukola kusiimisa Katonda kubanga buli lw'okola obulungi ye Mukama asiima n'obugabiriza abussaawo n'obukuumi balamu akyasobola okubeera ng'abuyina n'agenda mu maaso n'aweereza bannansi etteeka lino lyo oba ekiragiro kye yayisa kyayina akawaayiro mu kyo nga kirina kulabirira oba kukuuma abalina emyaka abatanneetuuka libakuumire wala n'omwenge. This directive was meant to protect persons under 18 from alcohol. Kubanga jjukira engeri gye twagambye nti n'omwenge gwa layisi nnyo. Engeri gye guli ogwa layisi kati etteeka lino meaning gye bujjako mu maaso awo bannannyini mabaala abalina amaduuka n'abo bonna abalina awatundirwa amalwa abanaaguzanga abantu omwenge nga tebannaweza myaka 18 bajja kukwatibwa ate bavunaanwe. Ebbayiza bayisaamu n'ebikwekweto ne bakwata abaana kati basanga mu mabaala kati bwe babakwata ani yaguguziza nti gundi naye ne bamukwata n'avunaanwa. Kwegamba bamuvunaana ne gumuka mu vi n'agenda eruzira n'agenda eisimba n'agenda ekitalya kisindika message y'amaanyi eri abantu abalala bonna yandyagadde okukola kyekimu. Bw'aba basobodde okukuuma abaana batanneetuuka okuva eri omwenge kiba kitegeeza kijja nakendeeza okukozesa omwana nga muto kubanga kijja kukendeeza okukozesa ebiragalalagala omuli enjaga omwenge ogwo biki kiba kitegeeza nti nno omwana ono tajja kukola ki tajja kgenda kukola reason mulimu abakola nga specifically akolera mwenge afuneyo ez'omwenge kati bw'ojjamu eyo element kiba kitegeeza nti okoze ki streamlininze. N'olwekyo awo muganda wange minisita Balamu ajja kuba akoze ki ascorinze. Ate n'ekirala wendabira nti no Balamu
omumuli akyagukutte bulungi. Sinnalabayo nga nambemu amukuba ku mukono. Kwegamba asiima byakola. Kwegamba ate n'ekirala birabako nemuziba biraba bino byakola nemuziba biraba. Kakati waliwo ne regulating betting operation operating hours. It's true. Abakapapula oba abakola mu casinos n'ebintu ebirimu okuzannya zzaala nabyo nabyo babitadde ku ssaawa ezo. Kati awe neebuuliza ate bo ab'amatatu nabo baliko ssaawa. Ab'amatatu obasanga mu nsiko obasangawo. Ababudabuda nozanga baja nga bali mabega eyo ng'akatalo kanyooka. Kwegamba embeera eyo naye ate nze etteeka lino mu bulungi obulijjudde ate ndaba omutawaana omunene ogukwata ku musolo. Yes. Ngate tuyimiriddewo ku musolo. Tuyimiriddewo ku musolo kubanga kati bw'otunuulira for example betting farms. Yes. Contributing kinene nnyo. Ziweereza abaana bangi nnyo emirimu wano. So ate nga jjukira eggwanga lyaffe kati tuli mu bantu obukadde nga 52. Still sure of the stats naye nga about 52 million people. Naye bwe tuba nga tuli mu bukadde nga 52 ate nga emirimu gya gavumenti egisukka 45. Ate n'abagiina abamu tebasuubira na kuwummula leero nga balubo. Kati embeera eyo weesanga nti abantu the people employed in the private sector, which private sector is heavily oppressed by some of these laws. Kiba kyatabu. Ate bw'okoona ku ekyo kinzijukiza ddala ojjukira South Africa xenophobia etaddeyo bagenze ne bagoba abagwira ng'ate abagwira badde baproviding emirimu kati bali bakaaba ge bakomba bwe kiri bangi nnyo tebalina mirimu kubanga abaali bagaba emirimu babagoba nga balowooza nti nno be batwala emirimu gyabwe kati bagenze okiraba nti nno ng'ate it's too late be bagoba be baali nannyini mirimu nga be bakama baabwe so kati bali eyo ge bakaba ge bakola ki emiwendo gyekanamye tebakyalina kye bazza n'abagenda tebasuubira kuddayo kakati awo so gavumenti erina okukwata private sector ng'ekyatika ate erina okumenga sure erabe nti private sector babateddemu akasente ate n'ekirala babongeddemu basobole kubanga bakola kinene nnyo kye gavumenti yandibadde ekola bano be bakikola kitegeera weewaawo ng'oyogedde ku private sector kituufu kubanga they are the biggest employers. Butere. Just nga bwe mugambye nti emirimu gya gavumenti giyinza okuba nga tegisukka 45. Kati baba ali abalala ku milioni z'abantu ku bantu obukadde 52. Kale tugamba abakola abasuuziza okukola tugamba 4 oba 3. Tugamba 2 ne mugaba 2 naye ku mitwalo 45. Bwe kuba kusoma nga buli mwaka bafulumya universities zifulumya ne institutions zifulumya abaana abataka wansi wa mitwalo 10 buli mwaka. Kyovulaba nti tukkirize tugaane bannansi bangi tujja balaba nga bakyafuluma eggwanga okunoonya ku byokkola nga bagenze ku kyeyo bambi lwakuba obulamu bulina otutambula bawuli bukaluba ne bwagala bamugamba katoni ne bwomugamba nti n'abantu bafeeyo tajja kubiwulira ebyo abamutuufu utere bajja gamba no kati ndi wano mpenja leka ngendewa obweru nkole asaba ate ekituufu kiri nti bandibanga bafa naye ate si bonna nti bafa ate n'ekirala tosobola kudduka lumbe ne wano lukusangawo weewaawo okumanya entuuko teddukwa butereevu so n'olw'ensonga eyo ku lwa directives zino balamu akoze omulimu munene okuzza kiringa kuzza mpisa ezaali zituyise ku kkono kati zikomawo mu mbeera y'okubeera nti etteeka liteekwa mu nkola era nina essuubi ddene nnyo nti gye bujjako abantu already bamanyidde kubanga mu nnaku nnya teriyo gw'osanga nga gudde ekyo kyona research ngikozeeko by the way bano basenguka nabuuza n'okubuuza linda simanyi bano basenguka waliwo nafuna nga otuza otunyogogaa ninga bano basenguka gwe tewabimanya nga tekinvudde mu bwongo
kumbe neŋŋamba bantu bano bateeka ebintu ki mukola sikanzaawo wensabira gavumenti mu mbwefu obw'ekitalo efune butya oba batya engeri gyegenda okukola ki okukolegana ne bannannyini bizinensi ezizino okitegeera ku lw'obulungi bw'abantu kubanga gavumenti be bantu abantu ye gavumenti sobola kukulembera awatali bantu wekiri okitegeera byonna nitwala n'omukisa guno okwebaza emirimu gya mwami Balamu gy'akola by the way ogenda okulaba obuguudo bonna babulimi ninga bati tewawulira Balamu yatandika ekikwekweto awulire bagamba wanajjire basange nga bakalimaddanga weewaawo Balamu yali ku ntikko naye ne Dr. Chris Baryomunsi naye yakikolako butereevu. That is good. Kugamba abantu bawewe ebimuli byabwe nga bakyali kugamba Fred Yamukama tomulaba wano. Fred Yamukama is doing a great job, by the way. Yes. How Fred Yamukama has engaged a lot of contractors. Nababuza, you are supposed to have completed this project in this time frame. Why is it done? Na take out time frame. Bwemba temumaliriza nga terminatinga kwegamba bateeke abantu kuninga ku level eno batuukirize ebyo abantu bye basuubira okitegeera. Yes. Kati nga wali bye tubadde twogerako ku nkola ya Balamu yaliko side z'embaala eyo in that eastern region siri sure ku district oba yali Mbale oba ki no certain naye n'asanga nga abaali ku katebe akagaba emirimu ku district batunda nga bonna bakyalo kimu kika kimu kyenkana oba na family emu kwegamba embeera eyo ne babanga okupenetrating mukagundi ako kakuni ako mu kasaaka ako kwegamba ye enkola gy'akolamu ekintu yakwagala buli munnayuganda aganyulwe mu buweereza era n'olwekyo kugabira ebintu bya merit sigamba ono mwana wani ono mwana wani ayagala obwerufu obwo kubanga jjukira amazima gennyini tufunye ekizibu mu ngaba y'emirimu ensangi zino lwaki nti abantu abatuufu ennyo abandi badde bakola si be bakola bakola abakyamu kubanga one be balina ssente two be balina ababamanyi kwegamba contract agenda n'agulirira oni bamuweereza ssente n'agimuweereza contract agenda okukola tebiri musonga ate abali genuine oba basobola obikola tebasobodde kati kwegamba kyonna kyakola agenderaawo era tujja mufunamu nnyo era mu kino ekisanja gavumenti nambemu kye yayita kisanja no sleep for sure singa ebisanja byonna ebiyise byali no sleep singa Uganda esinga Bulaaya ng'enjogera bweri naye we can better late than never. We are getting there soon and the Pearl of Africa will actually shine. Yeah. So big up Atenye Barugahara Balamu. The sky is the limit. You have the support of the locals regardless and we have very high hopes in you. Though where we really asked for some bit of where we asked for some bit of looking into this law. Yes. Please do for the betterment of our country. Yeah. So namye kantwala omukisa guno nekusiima Atenye Barugahara omulimu gw'okukola kankusabire bwomezi bwonka nenga shwatwatwenga abantu bafuniremu kandi batandike kufunamu naye tebigima tutandikire kubirola indirectly enguudo zikozerwe marwaro genda kusanga dakitari baliyo mu bwire so omusiki ogwo gugenzereho gwina gali mazima ebiguhindwiremu kandi nkusaba omuuro otazikiza obota zimya muuro kugendera aho then abandi nabo sectors ezindi nazo zikopingira aho zigende mu maiso bakweyungeho sobole kurubasa abo bulungi bw'ihanga lyaitu kozi bera mutenda for God and our country so abaruhanga n'ihanga lyaitu so sobole kuba twakora ki twaturuke ekintu kyona twaturuke ihanga lisemire fine bikira bibaire bikyamire baitu nibisobola kukora ki kuterekera abo bulungi
Right. For God and our country, shout out.